Abalimi, abakungu okuva mu bitongole by'obwannakyewa, ebirwanirira ennima y'obutonde, abakungu okuva mu Ministry y'ebyobulimi, n'abakungu abalala, babaddewo okutandika sabbiiti y'ennima y'obutonde, etandise olwaleero nga bagendereddemu okulaba nga bagisoosowaza n'okulaba ng'ennima eno bagibunyisa. Action has three specific events organized under various themes to engage the public. Kati omukwanaganya w'ekitongole kya Peramu wano mu ggwanga Josephine Akia Luyimbazi asoose kuyita mu nteekateeka n'ebyo ebinaakolebwa mu ssabbiiti eno okulaba ng'ennima y'obutonde eddizibwawo. Okwonjola ensonga y'obutale nga tugenda kuba nga twejjukanya ku Agroecology Market and Systems Expo. Wano abalimi ffenna tumanyi nti buli muntu alima olina okungula. Okulaba nti omuntu akungula bayina okuba nga alina kyafunyemu. Okulima tufunamu nga tufunye essente okuva mu bintu batutunze. So tugenda kukungaanya abantu bonna bakwataganya ku butale, abantu b'ensimbi oba gye tusobola okwewola, tulabe n'abo abatuyambako okulaba nti tuzza omutindo ku birime byaffe. Eric Kizito nga yakulembeddemu program y'omulundi guno okuva mu Peramu avumiridde ebikolwa by'okukozesa bi-chemical n'okwonoona amazzi abantu ge bakozesa nti kino kiteeka obulamu bw'abantu mu matigga. Amazzi gatulina abantu bagakozesa obubi bagayiwamu eddagala. Eddagala lye bakozesa okufuuyira ebirime abalala baliteeka na mu compound. Ebyo byonna byonoona obutonde bwaffe. Ate nga bwe tuba mu nkola yaffe ey'okulima, ebintu byonna bikolera wamu, ettaka, amazzi, n'obuuka n'obeera mu ttaka, ekijimbisa byonna bikulu nnyo. Kati ky'ova olaba tuvuddeyo okuleeta okuteekako amateeka oba policies agagenda okutulungamya okulaba nti tukoze bulungi nga tulima. Ate abadde omugenyi ow'enjawulo mu nteekateeka eno, Sir Bob George, ng'ono munnabyabulimi omukuukutivu okuva mu Ministry y'ebyobulimi, ategeezezza nti gavumenti neetegefu okuyamba ku bitongole nga bino ebivuddeyo okulwanirira obutonde n'okukyusiza ddala entambula y'ebyobulimi mu ggwanga. Right food produced using right practices and also taking care of the planet, because we hope the next generation that they also come and derive a living from it. So as Umundi, we are very much committed to supporting the efforts of Peramu Uganda in walking this journey with our smallholder farmers. Kabakoyo Elizabeth ngono yakiikiridde abalimi anokoddeyo obuzibu abalimi abakozesa ennima y'obutonde bwe basanga ng'ebbula ly'obutale, akatale akatabasobozesa kufuna magoba wamu n'ebirala. Tuyinamu ebizibu. Ekizibu ekisooka by'ebintu byetukozesa mu kulima nga ensigo oba endagala. Tusanga nti lino eddagala lyetukozesa ya butwa nnyo eri obulamu bwaffe. N'osanga nti batukuza ensigo zimera. N'ekirala nitwesanga nti abalimi nti tuyina obuzibu bw'entambula. Nti tuli eyo mu byalo wansi, tetuyina makubo malungi oba tetumanyi walako eri akatale. Netusanga nti tufuna nnyo obuzibu obw'okutambuza ebirime byaffe okuva gye twabirima okutuuka wagye tulina kufuna akatale. Abaperamu balina enteekateeka ey'okutambuza enjiri eno okumala ssabbiiti nnamba nga batandise olwaleero. Carol Nakibuule, Ibrahim Ssebunya be babaddeyo ku Radio TV Amasukkulumu.